nabuko jakumenyeka gakulwala chimukenenya manyiga wakava kubalaba toli chuma toli swazi oyisa tosabye nafasi ge moto kayote lina gadi amagumbe ebyo bitogo bitoge birimu omunyo lwaki ovugise fujjo empisa tezikoma mu njuyo ojja kusalibwa bitundu kujimusa lugudo nga oiro ovudde mairo bulamu bulugendo jawate ekyejo osibula ense n'ataba ekeeyo balekera obulumi kutambula mpola mpola take it easy. Kadari, simi sinde nti midari olina mabanja pulesa kulisa banje michere ensawo zolu na kuolwencha bambi raba miulenge watomu somika mama neta topapa kuzara ononya kudaka ononya kulwara ubuswavu okwo tolina busobu zinti ope kumwana uchari buje nyo mkuru nekwa abantu kakusinze niso chimanyi kwe. Sylvia? Ati madame. Soko jewa no tuwebale. Nji madame. Kakati nkaka santi umusala guo guitaga. Na yate, togu sabu. Tuwakiriziganya. Nti ngenda kuwa emitwale esatu buli mwezi. Emitwale na madamu. Jali esatu jijino na juwandika wano. Aba nkulira bo namba we emitwalo esatu kakati. Wakakola wano emiezi ebiri. Ebiri nena kumsavu. Jiri miezi ebiri jenyini. Kati ine emitwalo mukaga. Ejija joli. Ojeko public holiday satu ogugumu bidi sicho. Mbadewa wano public holiday satu akati junior yalwala okumala ennaku nnya nawe nofuna erinnya eryakuluma n'otajja. Kakati kulusoko omwaka wayasa ekikopo na akasosi ezo 12 naye ng'okimanyi bulungi nnyo nti 12 ezo tezisobola kusasula bintu byange bya bbeeyi mwali muva ku ssomero ne junior ng'ova omukimayo boda boda n'emukosa wali okola ki boda boda Sylvia yagala kunzitira mwana ekirala nga tano wansaba omutwalo 5 January. Ah nedda madamu. Ogambye otya? Watwalo omutwalo gugunu naguwandiika wano ne date naguwandiika. Akati obadde weegaana ki? Naye madamu nakatwala sente omulundi gumugoka ziri 13 bwe nagenda ku shopping sina sente endala zinatwala. Kakati waliwo ne satu. Ate weebale kuzingamba ezo mbadde sizimanyi munnange. Kati esatu nazo tugenda kukola ki? Kuzongera waba osigazza nno mmeka munnange. Osigazza mmeka katulabe. Sigumu lukumi ogamba. Lukumi katulabe. Na tano. Satu. Twalo n'olukumi gumulukumi twala sente zo ziizo tozaagala lwaki ondeya
Ninyonyola lwacho nebaza nkunyaga. Atoli muku nebaza omuntu bwakuba webaza mwebaze. Madam era ze singa ka ze bade bampa bifebirana. What? Tebakuwa wadde akantu. Nika lichita ikachi chichiso huko mtu kuwe redalu wa musiru siru. Rachita uweru anako. Eh? Sylvia. Racho li munafu wa abuongo. Umutu wakubate webaza mwebaze. You can't allow people to treat you like that. Hmm? Sende zizo na zizi no. Na zino. Kati bino byonna byaki? Nankabya omuntu n'omugira sente kati nkujjeko zino zonna zaaki? Emitwalo mukaga gajjanga yandibadde agimpeede naye tuzze wano kumala budde omuntu n'okola sente naye era ne bakuyisa nga atakola. Mubali kusinza anonya sente dokoze sabulimba ufule bibalo uchusa li city olya zamanyi lubuto lugeze kolona chibina lumubali kufuna koyita mu chituli ofunye gabule tompa sente